Yes, cool pro gen media ate mawulire getufuna essaawa zino galaga nti ekitebe kya Nuupu kiri mu kumenyebwa essaawa zino wenjogerera amagye gakisazeeko ab'ebyokwerinda abayitirivu basazeeko ekibiina kya Nuupu oba ekitebe kyabwe wali Makerere Kavule kye baali bakazimba era nga kigambibwa okuba nti bali mu kukimenya essaawa zino wenjogerera tukyagezaako okunoonya information ye no tulabe ate mwatu tusobola kujiwa letera mbulambalamba na inge no story ya kagwao it is a developing story na inga chanaku ate regime chetandise okola okutya tetumanyi lwaki ate badide kitebe kyebatandise okumenya na inga gemawulire oba ye updates jenkuletede essaawa zino wano ku Progen Media wekumire kumukutu tukuletere details ezisingako mu nsonga eyo Progen Media omupya subscribing.